Kibaddemu amasitoowa, ebyo byonna kivudde, ndowooza kyetusuubira kivudde ku masanyalaze gafunye short circuit okuba nti gavuddeko omuliro okukwata. Naye kyetwebaza nti poliisi egezaako kwanguwa okulaba nti ezikiriza omuliro guno, naye gubadde gw'amaanyi nga tetulina ngeri ki gyetuyinza kutaasa. Ekizibu ekirala kibadde ku makubo emmotoka mwe ziyita okulaba nti zitutuukako. Poliisi yo ekoze ogwayo. Ekizimbe kirimu kyetuyita multiple occupancies. Ekitundu ekimu mulimu spirits, waragi, ete waragi, bottled waragi. Ekitundu ekirala mulimu spares, ate ekirala mulimu kugamba occupancies nyingi, ate nga mu kizimbe kikimu. Ate of course kiba kitegeeza nti katugambe ka spirit zo zirina risk yazo eri waggulu nnyo okusinga risk ebeera ku spares.